kinnoomu yenna gy'oli nyongera okulamusaako nti Mukama akukuumya atya, ebigambo bino bitugabanako biri bitya. Mukama azze ayogera eri obulamu bwaffe. Haleluya. Katusabe. Kitaffe omutukuvu, nkwebaza kubanga okola bikulu era okola binene. Tugenda kuyiga olwaleero ekigambo ky'okuva gy'oli Mukama, era Omwoyo Omutukuvu nkwaniriza gy'onkulembera obeere mu masekkati gaffe, gy'oyogera eri emitima gyaffe, eri endowooza zaffe n'okufumiitiriza. Netubadde tulowooleza oba ekigambo kyo kitukyuse, kubanga ekigambo kyo kitala, kiramu, kikozi. Kitange kyabwogi bubi, kisala erudda n'erudda. Nkwegayirira jangu kubanga kyawula ennyingo, kyawula omwoyo n'omubiri. Kigambo kyo tukikoowodde. Kitange leka kitukolemu omulimu, mu linnya mutusabidde. Amiina, amiina. Yeebazibwe Mukama okuyitibwa kw'eggwanga lyaffe Uganda. Mukama azze ayogera eri obulamu bwaffe. Waliwo ebigambo Katonda bye yayogera eri obulamu bwaffe. Mukama yeebazibwe ng'abyogera ku ggwanga lino erya Uganda. Muganda wange, Katonda yateesa ku ggwanga lino. Tuzze tulaba okuyitibwa okuli ku ggwanga lino. Katonda kwe yateesa nga tulaba Isaaya 18. Tuzze tulaba ebintu bingi nnyo Katonda ng'ajja ayogera eri obulamu bwaffe. Mukama yeebazibwe ng'ayagala okutuukiriza eggwanga lino, okulabika nga lituukiriza okuyitibwa kwalyo. Kati muganda wange, nkusaba okubamanya nti naawe oli omu ku abo Katonda be yateesa eggwanga lino okuba nga lituukirizibwa. Naye nga ffe tulina okuyimirira, ffe tugenda okutuukiriza okuteesa kw'eggwanga lino. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Naye nkusaba oyimirire, nange eno nyimirire, tusobole okutuukiriza ekyo Katonda kye yayogera, tusobole okuteekateeka obulamu bwaffe. Mukama yeebazibwe. Eggwanga lino Katonda lya bunnabbi, obunnabbi bungi obuzze bujja ku ggwanga lino. Haleluya. Katonda yabikkula obubaka ng'eggwanga lino, haleluya, nga yaliraga nga bw'olaba maapu ya Afirika eyo, yalaga maapu ya Afirika. Kama yeebazibwe kubanga tulaba Uganda ensi yaffe entono, kati bwe yalaga maapu ya Afirika nga maapu ya Afirika yakula nga pisito. Kama yeebazibwe. Kati bwe yakula nga pisito, maapu ya gundi maapu ya Afirika, kati ne balaga katuriga kanondoza, katuriga ke kasingako obutono ku mmondo eyo pisito. Ne balaga nga katuriga kano Mukama n'abikula nga eggwanga lya Uganda nga kagenda kunasula. Kama yeebazibwe. Kagenda kunasula, kitegeeza nti eggwanga lyaffe lino ye maama w'amawanga mu nsi ey'omwoyo. Uganda nga yeteekeddwa okuteekateeka ejje. Wali mu Isaaya 18 tufuuwa ekkondeere bwe lifuuyibwa nga muwuliranga, tuteekeddwa okufuuwa ekkondeere. Tuteekeddwa okubuulira enjiri. Ebbendera ey'obutuukirivu erina okuwanikibwa mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Mukama yeebazibwe. Olwaleero ebintu bingi bye tulaba ku ggwanga lino Katonda bye yateesa, era n'obubonero nga tubulaba. Yeebazibwe Mukama. Kati muganda wange, nze naawe ffe Uganda, ffe tuteekeddwa okweteekateeka. Enteekateeka ya Mukama yoweeri. Haleluya. Kuyimirira wali eri mu kisuubizo kye. Katonda zaayogera ebigambo bingi. Uganda eteekeddwa okudwera ekyokuddamu eri amawanga. Mukama yeebazibwe. Era kyovula mbuto yaffe egamba for God and my country, nti ku lwa Katonda n'ensi yo tuteekeddwa okuwaayo obulamu bwaffe ku lw'ensi yange. Mukama yeebazibwe. Kyovula coat of arm baagikuba ne tulaba eŋŋoma wakati. Mukama yeebazibwe. Kufuuwa kondeere. Haleluya. Tufuuwe ki? Ekkondeere. Bwe tulaba ŋŋaali ekiikirira ekitiibwa kya Katonda. Haleluya. Tulaba enjuba okubeerawo kwa Mukama. Kobbo egyo tulaba yekiikirira eggye lya Mukama. Yeebazibwe Mukama. Tulaba ensi y'okukwa kw'ebiwaatiro eri emitalo w'emigajja Kuusi.
ensi eyo emigga gisazeemu eggwanga erinyiririra ddala ereri eggwanga eggweweevu. Tulaba wano wansi tulaba nga batulaga omugga oguyitamu ye river Nile. Mukama yeebazibwe, gwe mugga oguyitamu. Haleluya. Ebintu bingi ebiri Court of Arm Mukama bye yayongera okubeera ng'abiggula. Bwe naaba nfunye ekifaananyi ekyo nja kibaterayo oba omutume Dodovic wanaaba azuzo kiraba ajja kikiika ekisomesa ku Court of Arm. Mukama affe omulungi yeebazibwe. Mukama ebigambo bino yabyogera ku ggwanga lyaffe biibino biwulirize. Kino kyogera gy'oli, kino kyogera gyendi. Awulira Mukama yayogera bw'atyo bw'ayogera Mukama. Okumala emyaka 10 mbadde njogera n'eggwanga lino nga ndiyita okunnoonya era nga nditeekateeka ndyoke ndikozese. Njogedde nammwe okuteesa kwange ne mukumanya kye nateesa okukola okuyita mu mmwe, si lwakuba nti musaanidde, naye olw'okuyitibwa kwange, okusalawo kwange n'ekisa kyange. Ekyakabi temufuddeeyo. Ntunudde okwetooloola mu Uganda naye sirabye bantu beetegese na beeteeseteese. N'agamba abamu bagezezzaako ne bannoonya naye ng'ebigendererwa byabwe bikyamu, si beetegefu kukola kyenteeseteese okukola. Baagala ntambule mu bubinja bwabwe obutono bwokka. Ate nga eyo si yenteekateeka yange gye muli. Enteekateeka yange eri nti nja kutwala eggwanga lino lyonna ndinyeenye, era okuva ku ddyo ndiggyemu ekika ky'abantu ekiggya, era nga mbatuma ng'ababaka bange mu mawanga ag'ensi. Era gye naagendanga yonna ensi enaamanyanga nti batumiddwa Mukama era bayite ba Katonda yekka. Haleluya. Agenda kugendamu ndiggyemu ekika ky'abantu ekiggya. Mukama yeebazibwe. Agenda kugenda alondemu. Agenda ng'alonda omwomu. Kati Katonda atandika dde okukola omulimu gwe. Agenda kukola ekika ekiggya. Agenda kukola okudda obuggya okusembayo. Naye walifiyo okulanga ekyo ekika ekiggya kyagenda okukola, kubanga abantu bagezezzaako okunoonya Mukama naye nga balina ebigendererwa byabwe nga bo, nga balina okuteesa kwabwe nga bo, ng'okwagala kwa Mukama nga bwe kukolebwa mu ggulu nga si bwe kukolebwa wano mu kkanisa ye. Olwali tulina bingi bye twagunja. Ebigendererwa byaffe tuteeseza mbuto zaffe. Emmotoka ze tulina nkadde, batuwe ssente tuguleyo endala. Be twatuma tukiikirira bateeseza mbuto zaabwe. Haleluya. Ekkanisa baaziwongayo. Olwaleero be twatuma tukiikirira. Kama yeebazibwe. Ekkanisa zaafuuka zaabwe. Ekkanisa tekyali ya Mukama. Yeebazibwe Mukama. Ekkanisa tekyali ya Mukama. Ekkanisa yafuuka ya musumba. Haleluya. Nkuwa ekyokulabirako. Waliyo owooluganda yakola enteekateeka n'ayaniriza abaweereza mu kyaki. Kati kyesaamanya oba musumba we yamulera muzadde we mu mwoyo eyamulera gwe yavaamu okutandika obwo obuweereza, oba teyamutegeeza nti nno ninayo abooluganda bengenda okwaniriza okuva e Kampala. Saakimanya, ekyo saakimubuuza. Naye bwe yategeka olukuŋŋaana oluzaali conference ennaku 3 bwe yazitegeka, abooluganda ne bava e Kampala okujja. Kaakati mukadde we yamulera yakiwulira nti nno walinayo abasumba baleeta okujja okuweerereza mu kkanisa. Omusumba yalinnya ku kkanisa waggulu ye yakomererako amabaati, n'akwata ennyondo n'aggyako amabaati gonna
n'agenda n'amabaati ge gaali makuba gaali 20 oba 30. Ekkanisa n'agereka bw'etyo. Owooluganda n'agenda n'asaba amatundubaali n'ateeka ku kkanisa. Ennaku ezi 3 ne ziggwa. Ezo ekkanisa teyali yiye. Kale wayinza okuba obaolyawo oba yali teyamutegeeza, naye era ekyo si kyeyalina etteeka okukola. Kitegeeza yali yiye. Haleluya, yali yiye. Baganda bange, tweyawuddemu, twesazeesazeemu obubinja. Kama yeebazibwe, tweyawudde nnyo. Kino Katonda kye yateesa, Sitaani awakana okukikuba. Twesazeemu. Buli omu yeekolera bibye, buli omu yeenoonyeza bibye. Tussa okuteesa kwa Mukama. Katonda kye yateesa olwaleero tekinnalabisibwa. Twekolera byaffe, obudde bwe tulina bukola byaffe. Omanyi tufugibwa mu biti 3. Tufugibwa ku bw'omwoyo. Era eggwanga lyaffe Uganda Katonda yali gwe mulimu gwalyo. Tufugibwa mu byenfuna, mu bya finance ne mu byobufuzi, politics. Ebintu 3 bituvuga. Kama yeebazibwe. Naye essire twali lisimbye wano ku bw'omwoyo. Ensi eno ey'omwoyo yeyali ne sisitimu eno ey'omwoyo n'enkola ey'omwoyo yeyali badde evuga omulokole. Ne sisitimu ey'ensi n'enkola ey'ensi bye bisinze okuvuga omulokole. Kati n'ensi sisitimu ey'omwoyo eyo ne tugizikiriza ne tugikuba amabega, ne tutudduka misinde tugoba nsi.